Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala. Ogamba ki, mukoddomi wange? Nsubire oli bulungi, nsonyiwako. Ah, obubaka bwo buno ogambye nti wabadde olina wooli kale, naye nga wooli waliwo engeri y'ekikomera, ekikomera nti kiriko geeti, ne waba omuvubuka yabadde asaawa. Ono omuvubuka asaawa kasayisa kamasiini kana kasaawa omuddo ng'asaawa. Akati n'oba omukyala ajja, omukyala n'amuyita, n'amuyimiriza okukola, mukulu n'amuyimiriza okukola. Kati ne wabawo abalala abajja abangi, n'agamba, "Gujja nkwegayirira, nkuyita ng'ogaana. Kati nakubye ku kampani ne bampa abantu, ne bampa abalala, babano bangi bazze." N'amuzza wabbali bateese. Gwe n'okwata kabaseene kano neefuula nga asaawa, tandika okusaawa, naye masiini ekira ng'ezikira mpola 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 n'ezikira. Okwegamba mugamba nti masiini ekoze ki? Masiini yonna kuzikira ezikidde, naye nga balinga abamugobye, gabaleka bamugobye ku mulimu. Omufunze bamugobye ku mulimu. Kati awo n'otambula n'okwata pikipiki n'ovuga, oba ogenda mu kkubo n'osanga abaana abawala babiri, n'obassa ku pikipiki n'ovuga, naye kuba mu maaso n'osanga enkuba, nga enkuba etonnye, ekkubo nga liseerera, naye ng'eringa ekedde, egamba ekedde, etonnya nnyingi, naye ng'ekedde efuuyirafuuyira, egamba ng'eri mu kukya, kale ekya, ekkubo nga liseerera, n'ovuga. Mu kkubo n'osanga omwana omuwala asala, omwana oyo Nakanwagi. Omwana nga Nakanwagi nabuuse wali nti wasaawa muyita Matovu, nakibuuse, naye nja kiddamu nakyo nga nzira mubaka. Nakanwagi nga asala ekkubo, naye yali akola mu woteeri. Banawa ne bagamba, "Omuwala nga yabula oyo ko gwa a n'ofumbo bwagaana okugaana." Nemugenda nga museerera. Kati mukumutula nga omutunulira mu miro, omuyiseeko, piki neeseerera, naye gatomera ennyumba, n'ogirwanyisa, n'ogizza ekkubo, ddamu neetambula mu maaso, ne musanga ekkubo nga baaliziba, batemamu omwala gukulukutamu amazzi. Mulimu omusajja ayimiriddemu, omusajja oyo nga ali mu mpale enjeru, naye nga waggulu tayambadde, ali mu mpale enjeru, nga musajja muwanvu, ali muli ayimiridde. Kati naye nga tugenda kuyita wa amakiza nomupaakinga, ate muli awo ne wajjawo abantu bamugoba, "Utagoba wano, musajja gwe, tagoba wano mu mwala, va mu mwala gwa twagaana wagaaniramu." Abaserikale ne bajja ba poliisi, abaserikale ba poliisi ndowooza bamuggyeemu, naye nga omukyala yamubuukidde ku mutwe n'amunnyika mu mwala, ne bamukwata ne bamutwala. Obubaka bwo buwulire bulungi, kamutemeteme. Ekitundutundu kino ky'oteddemu obubaka kirina omweso. Omweso guno gugenda kuviira ddala ddala mu lubereberye, era gukuzaayo ku lubereberye. Omusajja ono asaawa, omuvubuka gwe bayita Matovu, omusajja ali mu kitundu kya Kabaka. Ekitundu ekyo erinnya lya Matovu liggwayo nti Matovu Tegeebikkwa. Matovu Tegeebikkwa, erinnya eryo liviira ddala ddala mu bwakabaka obwa Winyi, kubanga obwakabaka, ekika kino eky'emmamba, ekika kino eky'engabi kitambulira ddala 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 ddala, era kyalina obulangira obwakabaka. Era waliwo olubiri lwa Winyi, nze luli ku nsalosalo lwa Tanzania oba bwekityo ndowooza, wali olubiri olwo olwakabaka olwa Winyi. Era abantu ab'ekika kino eky'engabi oba bakola emikolo gyabwe, oba n'emikolo gye bakola mu lubiri olwo olwakabaka olwa Winyi. Olabika oviira ddala mu nnyingo eyo ey'obwakabaka obwo obwa Winyi, lwe lubiri luli olubaite lulina geeti, olwo lubiri, ekikomera ekyo, olwo lubiri, kitundu kya lubiri. Omuvubuka ono yennyini abadde asaawa, kano ka firimu nga bw'okazannya, obubaka businga buzannya ggwe ne bukuzannya, ate era addamu n'afuuka nga ate era ye ggwe ali mu kitundutundu ekyo. Otya nti bw'owamaze mwambuze wabbali okutte masiini, masiini eno ntandika okubeera nga naawe osaawa, naye gezizikira mpola mpola ng'ekendera omuliro, neebuza omuliro nezikira, n'ogivaako nokoma nomugamba nti masiini ekoze ki? Ezikidde. Ekitundu ekyo gwe mubaka teweeraba oyijjajjaawo, kyokka omuvubuka oli asaawa ate era ye ggwe. Tegereze bulungi, ate era ye ggwe, kyokka gwe akutte emasiini oyo jjajjaawo nannyini nsonga yakutte pikipiki, yakutte masiini eno ogisaayisa, masiini neggwamu amaanyi neba nga tekyakola. Ekintu ekyo, ekitundutundu ekyo ekyamasiini, ebitundu ebyebyuma bituba bitundu bya mayembe, bitundu ebyebyuma ebitokota ebivuga bitundu bya Kiwanuka, bitundu bya mayembe. Amayembe ago kitundu kya Kiwanuka mugatambulira, kitundutundu ekyo kyotambulira era kyotambuliramu. Olabika olina ennyingo gy'otambuza, ennyingo gy'otambuza mu nsonga zo, ennyingo ya mayembe. Oteeka okuba olina embuga n'embuga eyo, oba nga omulimu oba gundi gy'okola, bunyingo gy'olina nga y'amayembe, kubanga amayembe gonna gakwetoolodde. Buli kyokola kyona kyamayembe, kyamayembe, kyamayembe. Tolina kyokoze kyona nga si kyamayembe. Ngende mu maaso nkirambulula okitegeere lwaki nze ndabye ng'ennyingo obubaka bugamba tokozesa mayembe, naye amayembe g'okozesa gazikira, tegakyakola. Oyinza okuba obadde okola, wali okola, kubanga emasini ebadde etokota, naye bw'ogikutte egenze kendera mpola mpola n'ezikira. Amayembe gazikira. Era kyekitundu kiri omukyala oli wajjidde n'ayita ono omuvubuka asaawa n'amuzza bbali, n'abaku by'amugamba, nataba ne bajja bayise, n'amugamba nze nkubye ku kampani ne bampa abakozi abalala. Kitegeeza n'amugoba. Abakozi abalala kye ki? Lubaale tatweguya. Bw'ogaana okukola ensonga ze, lubaale akuggyawo, ate omulala n'ajja n'amukola, era namu n'abanja omulala. Gamba nti ndikutta, bwe ndikutta ndikwata mulala. Eŋŋombo ya lubaale gy'akozesa kyekituntundu. Lubaale lw'omanya ensonga ze ng'akubanja ensonga ze, ziteeke mu nkola era ozitambuze. Oba tozitambuza, lubaale takweguya. Liba lya mmere eno byakozesa mikozese addeguya, ajja kukusuwa, ajja kukuggyawo ateekewo omulala. Kyekitundu kyaggyewo oli n'amuteeka wabbali, n'amugamba byamugambye, n'amala n'amulaga abalala baleese okukola. Baleese okukola kyeki? Gy'emigigi egigenda giddawo mu lunyiriri olwo, emirembe n'emirembe gy'abaana n'abazzukulu gigenda okukola lubaale oyo, nga gigenda kumukola. Gwe oba tomukoze, gyo gijja kumukola. Kyalaze kyabadde agezaako okulaga ekyo. Bw'ovudde awo n'okwata pikipiki n'ovuga pikipiki n'ogenda, pikipiki kitundu kyamayembe era gy'ovuga, y'entambula gy'okozesa. Makulu nti y'engeri gy'okolamu, olabika nga okozesa kitundu kyamayembe, kikitundu kya piki gy'okutte n'ovuga, oba jjembe lyo nerikuvuga, n'ovuga n'otama n'ogenda. Ekitundu ky'abaana abawala bano b'osanze mu kkubo, ekkubo kitundu kya kawumpuli, y'ekkubo. Ekitundu ky'abaana abawala b'osanze ekyo kitundu kya maama Namirembe, kawala Namirembe yagira mu kitundu ekyo eky'abaana abo abawala. Bw'oyogera muwala, oyogera muwala, oba oyogera ekitundu kya maama Namirembe, ye kawala Namirembe. Ekitundu ekyo kawala Namirembe ye muka kkubo, muka kawumpuli. Kyova olaba era ewa kkubo osanze era abaana bawala, era kyeyogedde nti baana ki abawala ewa kkubo ewa kawumpuli. Walina ennyingo erina okuvuga gy'olina otutambuliramu, ennyingo ya kawumpuli olina okukuba. Walina omweso ogwo, omweso gukulaga nti walina ennyingo gy'olina okutambuliramu, kyennyingo ya kawumpuli. Mu kkubo lyatula ensi eno, ekkubo kitundu kya nsi kyeryatula, kyokka tekitundu kya kawumpuli. Ekyensi kijjirawa? Ekkubo olisanzeemu enkuba ng'etonye mu maaso, osome tebaddeewo, n'osanze enkuba ng'etonye naye ng'eringa ekya, ekkubo nga liseerera. Obwo bwe bulamu mu nsi omuntu bw'oyita mu kitundu eky'ensi. Kabaka aba akubanja mu kitundu ekyo ekya kitaka kya Nawansi. Ekitaka ekyo kitundu kitaka kyekisooto ekyo. Bwe bulamu mu nsi bw'oyitamu obuzitowa nga bukaluba nga tomanyi na kyakukola. Gaba n'obuyitamu obugubi, ng'obuyitamu obugubi nga buzitowa. Bwe bulamu bw'ekiseereza ekyo olaba. Ekiseereza ekyo si kitundu kirungi, kiba kya busungu ekiseereza ekyo. Ate likuba ettaka nga wasaliseerera, oba bulamu bw'ogenda okusanga. Oyinza okuba tonnakubutuukamu, naye ng'obulamu oba tonnabutuukamu oba obulimu kikiri kyonna, kuba sikumanyi kimala. Oba tonnabutuukamu ogenda kubulaba nga buzibu, nga bukaluubiriza, bugenda kuba bwakaseerezi, nga bw'olaba nti budde bwakaseerezi. Embeera gye ndimu ya kaseerezi, eyo embeera ebeera mbeera mbi. Oyinza okuba ogenda gifeesinga oba nga wagifeesinga dda, y'embeera gy'oyiseemu, gy'otambuliramu ensonga zo. Kwe kusanga omwana omuwala oli asala ekkubo, n'ogamba omuwala oyo ye ng'omumanyi yalinga akola mu wooteeri, Nakanwagi. Nakanwagi ajjira mu kitundu ki ky'ajjiramu Nakanwagi? Mpulirika bulungi oba nentegerekeka? Ekitundu ekyo Nakanwagi ky'omulabiramu ng'asala ekkubo, oyo y'ennyingo y'ekitundu ekikyala ekisalamu busazi ne kikusala mu maaso ne kikutaayiza. Okwo kuba kukutaayiza kwa kitundu ekikyala. Nakanwagi ennyingo gy'atambuliramu, kuba naye era naye wa ngabi. Kitegedde? Ebiseera ebisinga kika ky'engabi kitambulira mu kugaba, naye kati ono ali mu kukutaayiza butaayiza. Asala ekkubo n'asala. Ky'ova olaba osanze mu kkubo eri mu maaso, olaba obadde ovuga pikipiki eno n'etagalamu mu kkubo, n'eva ku kkubo n'eba nga etomera ennyumba. Ekitundu eky'okuva ku kkubo Nebanga etomera ennyumba, kyekitundu kyeweebuuza n'okwebuuza, ye kati nkole ki? Kino kituufu oba si kituufu? Ekitundu kyeweebuuza olina byokola nga weebuuza, byenkola bituufu oba si bituufu? Nobanga ava ku kkubo nga noyagala obakire ekintu ekirala ky'osanze oba kyekituufu kyemba nkola, naye aa kanjira nkola kino, nosigala nga weebuzaabuza ng'okola ekyo ky'olowooza oba kituufu oba si kituufu. Bwe bulamu mu nsi, oyo kkubo, bulamu bw'ensi, eyo nsi, bulamu bwa nsi. Kitegedde ekitundu kya nsi kiba kikulaga kiki ky'oyitamu. Bw'otuuse mu maaso osanze ng'ekkubo balisemu omwala guyitamu amazzi, oli ku ppiki yo n'opaakinga. Omusajja alimu omuwanvu ayambadde empale kyokka tayambadde ssaati. Ekitundu ekya waggulu kikubanja. Ekitundu ekya waggulu we kikubanjiza, omwala guno kitundu kya mayanja, g'amazzi agakulukuta kitundu kya mayanja. Omusajja ono alimu mu mwala ogwo gwe muzimu omuyanjansonga, muzimu gwa jjajjaawo omuyanjansonga, era gutudde mu bwamayanja, gwe muzimu ogwo. Ali mu mwala oyo ayimiriddemu, ye muzimu ogwo omuyanjansonga. Kitegedde? Naye omuzimu ogwo si mwambaze. Kibula waggulu tewambadde ate wansi ayambadde empale. Ekitundu ekya waggulu kyagala okittaanya, kiri bwereere. Kyekitundu ekyakulaga akabonero ogwo mweso nti ekitundu kya waggulu kibanja okukyambaza, kibanja okukittaanya. Ate omusajja akabonero akalala abantu bazze nga bamukuba, bamugamba twakula batugoba wano, twagoba dda, twagoba dda wano mu mwala guno, nova mu mwala guno guveemu. Abantu abo abamuyigganya bantu ba kika kyo, egyo emizimu gy'ekika kyo, abo be basadi y'ekika kyo. Bw'obeera ggwe oba abantu bo oba si ggwe oba abaliwo oba abaaliwo, omuzimu ogubaddewo, omuzimu ogwo mukadde mukulu nnyo, gwa nsonga zaako za dda. Babadde nga bayigganya omuzimu ogwo abaguyita ddogo, era babadde bakubanga omuzimu ogwo baguyita ddogo. Ebbanga lyonna gubanjiriza mu kika ky'ewammwe muguyise ddogo, ebbanga lyonna ezigwesa ensonga zaagwo muguyise ddogo. Ge mayinja ago bagukuba amayinja, ekitundu kya butonzi. Kitegedde? Baguyita, baguyise ddogo, bagukubye, naye ekitundu ekyobutonzi nekisigala nga kibakuba. Ge mayinja gano ge bagukuba, kisigadde nga kibakuba mu kika kyewammwe, era kyekitundu ekikuba, kitundu ekyobutonzi. Kasobola bakigambo jjinja. Naye wabaddewo omukyala, abasirikale abazze abapoliisi nga bali mu yunifoomu, omukyala n'amubuukira ku mutwe, n'abuuka n'amulinnya ku mutwe n'amunyika mu mwala, ne bamukwata ne bamutwala. Kyekitundu ekikyala ekyo ekya Nnaalongo kye nagambye wali kyojjiddeko n'abaana abaana abawala, abaana abaana bano abaana abawala, kyekitundu ekyo ekimu kidda wali. Olaba omusirikale yenna agira mu kitundu kya mu kitundu kya magye, mu kitundu kya mayembe, kiba kitundu kya mayembe, era ekitundu ekya poliisi kitundu kya mayembe. Agamayembe ga kawumpuli agagira mu kitundu ekya poliisi, mayembe ga Kiwanuka, kubanga waliwo ekitundu kawumpuli wakosa amayembe ago, ate waliwo ekitundu Kiwanuka lwakosa amayembe ago. N'olwokuba ye mukuumi w'ensi eno akosa poliisi Kiwanuka, awo yatula nti mayembe gaani, kubanga ayise waggulu abuuse n'amugwira ku mutwe, kyo kyatula nti mayembe gaani ga Kiwanuka, kwe kugabonako okubuuka n'amugwira ku mutwe. Awo Kiwanuka awo ayatulidde mayembe gaani ga Kiwanuka, n'amunyika mu mwala ne bamutwala, nasigala nga bamukwata ne bamukwata, n'amukwata ne bamutwala ne bamusiba. Amakulu, omuzimu gwa jjajjaawo bagukwata musibe, omuzimu ogwagala gutta, omuzimu ogukubanja, kyekitundu kye ekikubanja. Ne bw'onooba ng'okoze ebifaanana bitya, n'otambula n'okola emikolo, n'okola ebifaanana bitya, n'olambula ensozi, n'okola otya, nga totanyiza nsonga za Kabaka kutera muzimu ogwo, tolikola lubaale mutereeza, tolibako ky'olikola. Era by'olikola byonna bigenda nga kukoma nga mukubo nga bikulaga nti biteredde, buli kimu nga kikubanja. Olina sooka kukolera kintu, kola nnyingo eya Kabaka ekute, yekutaayiza mu kkubo lyo. Gwe mwala guli gwekutaayiza mu kkubo lyo, omuzimu gwe gutaayiza mu kkubo lyo. Gy'olaga teriiyo, oli mutaayize. Gy'olaga tolina ky'ogenda kusangayo wadde ky'ogenda kufunayo, okuggyako ng'ozzeeyo n'otegeera omuzimu ogwo, n'ogutegeera Kabaka n'akuteera omuzimu ogwo n'okulambika ensonga n'okutera okugenda okudda. Weewaawo, nsuubira nti obubaka bumpulizeemu bulungi. Weewaawo, bweza nnyo, bweza ddala.